Abenganda zombaka wa Kyaddondo East mu Parliament Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa ennyo nga Bobi Wine nga bakulembeddwa munnamateeka Ladislaus Rwakafuze nnyina Sarah Buyinza n'abalala bagenze ku kakiiko eddembe ly'obuntu nga baagala bababuulire we batuuse n'okunoonyereza kwabwe ku bikwata ku muntu waabwe na wajakuumirwa. Bagamba nti ziweze ennaku ssatu bukya Bobi Wine akwatibwa ne banne mu Arua kyokka tebamanyi watuufu waakuumirwa yadde ebimukwatako. Nabantu akabageze gulu babaganya kwiga mu court. Nino wawe. Ni mchala we. Uya ne personal kuleba ntetumanya obaji abye batali. Simanya how much you can press these people. At this mega commission baba bulire ogulamu gwe buli butya. Andi ngati batulage Bobi Wine. Tegere mbira jarimu. Banyinyula nti ekisinza okubeera leekereza kwe kubanga ebimu ku bifaananyi bya banne be yakwatibwa nabo okuli omubaka wa Mityana Francis Zaake byeraliikiriza ekibakuumidde ku bunkenke. Bakwatiddwa kakati nnaku ssatu tebamanyi tetumanyi gye bali era teri n'omu yavuddeyo mu gavumenti okutubuulira gye bali kikyabakwasa ate ebifaananyi ebimu bye twafunyeeko biraga nti ababaka abo batulugunyizibwa nnyo. Aida Nakiganda okuva mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu ategeezezza nti ng'akakiiko babadde bagoberera ebibadde bigenda maaso mu kitundu kino ekya Arua. Ategeezezza ab'oluganda lwa Bobi Wine nti bamaze okutegeera ebifo abaakwatibwa bonna gye bakuumirwa okuggyako Bobi Wine n'omubaka Zaake. Akakiiko akalwanyira eddembe ly'obuntu kasobodde okulaba abantu ba suspects 32 babiri mu bateredwa na ye akakiiko tekasobodde kulaba honorable Zaake ne honorable Kyagulanyi abangi gwe mumanyi nga Bobi Wine na ye tukola kyonna ekisoboka okulaba nti tumulaba. Kyokka bagumiza nti yadde tebanategeera babiri wano obakuumibwa bagenda maaso n'okunoonyereza era nti bakitegeddeko nti Bobi Wine wakutwalibwa mu kkooti y'amagye. Bagenda muleeta mu kkooti masho enkya sireera abasinga tubadde tusuubira nti agenda kuleetebwa leero naye bagenda mutwala mu kkooti masho enkya. Gega mawulire ge tufunye naye nga tugenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nti tumulaba. Asuubiza nti bakutuukira ekitongole omuli ekya poliisi n'amagye okukakasa ng'ab'enganda z'abakwate babatuukako n'okulaba embeera mwe bali kuba newankubadde omuntu aba akwatiddwa asigaza eddembe okulaba abantu be. Tugenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nti tuingejinga abo abali concerned especially Uganda Police Force in this particular case and Uganda People's Defense Forces okulaba nti ensonga zino batubuulira exactly abantu bano wawe bali. David Tamale yakusakidde eggulire lino ku Lwamukere TV.